Omulungi yakumide kwanda Rose Media Vision nkwaniza onakola nkwebaza emirimu gyonna gy'otusakingala nkwana subscribe nze tayanza nnyo tayanzege ate nawe na subscribe onteerako notification obeere ng'ofuna video mu budde amawulire mangi nnyo naye agatuyisiza mu weekend gabadde ga mwana mulenzi King Saha ng'alumba Chameleone awamu ne bakaddaama okusabula omwami gwe baayise Joseph Bukenya. Kakati naye King Saha yavuddeyo n'agamba nti omwami Chameleone ayina empisa embi tayagaliza muntu mubi nnyo nnyo yamusabudde ngoge mazima yamulumbye. Kakati waliwo abamuwagidde mu nsonga eno ate waliwo n'abataamuwagidde nga mubamuwagidde mwabaddemu omwami Bajjo yavuddeyo n'agamba nti kituufu Chameleone ayina empisa embi era tayagaliza ayina omutima omubi naye n'anenya King Saha okubanga yamulumbidde mu lujjudde nti si bw'atyo bwe yandikoze yandibadde amuzza wabbali. Ate nno n'omwami Pengepenge naye yabiyingiddemu n'agamba nti kituufu King Saha alina okukikkiriza nti bano abayimbi abasatu baakola amannya ne bw'okola ki tolina ky'osobola mmusuula. Omwami Chameleone ayina erinnya lye lye yakola edda Bebe Cool ne Bobi Wine nti bano be bali ku top, so tosobola kuva eri n'omala gabalumba n'oboogerako ebigambo ebyanjwanjwa era nga bingi bye bazze bakola naye nga bamalako famire y'aba Chameleone eyo nti bingi bye badde ng'ekola era nga ne poliisi yagirema. Kakati no n'agamba King Saha teyandikikoze mu ngeri bwetyo newankubadde yabadde ayina ensonga mu byayogera era yagambye nti ono omwami Chameleone talina kyatya era talina kyaluzinga kubanga already muntu w'amaanyi. Ate no ne Big Eye naye yavuddeyo n'agamba nti King Saha alumbire ddala oba alumire ddala oyo gwakutte yamusobola wabula amulekere Nyamukenzo oba Kenzo amumulekere ye yajja omusobola akwate Chameleone anyigire ddala ye amwesobolera Kenzo amumulekere oyo tatawana naye kuba naye yabadde ayinako byamugambye. Wano abantu bangi bakubaganya empawa era nga n'omwana mulenzi Palaso yavuddeyo ne yeewuunya King Saha okubanga tasiima kubanga Chameleone ayina bingi bye yamukolera era n'alaga okukukkuluma okw'amaanyi. Kakati nate bwe twavuddeyo ne tudda mu lutalo lw'abakaddaama bano bakaddaama abaana abakoowu balina ennaku yaabwe ate wano ku internet oba ku TikTok bo tebasobya tebagambwako ekitiibwa n'ettendo bakyesigaliza. Ate no waliwo omusajja yagudde mu mbi bamuyita Joseph Bukenya yavuddeyo n'abalangira bubi nnyo n'abavuma okwambala amasikaati amagoye amaganduula nti ne babitwala ebweru e Saudi Arabia byonna biwunya bambi yabavumye ebintu byabadde biswaza yabalangidde nnyo nga bwe bataasoma abantu n'ennyonyi gye balinya tayagala agirinnye we bituula bibeera biwunya naye nno ng'olutalo lwava ku ki ono yavaayo n'alaga nti ali mu mbeera nnungi. TikTok ze zaabadde akola video maziraga ali eyo mu America ali bulungi lunaku lumu n'ateekayo omwana we abaana ne bamugamba nti omwana we amannyo tegali mu layini mutwala amannyo bagatereeze kyamuyisa bubi n'atandika okubavuma ne bamugamba tetwakugamye mu bubi ng'ebintu bijja mpola mpola. Video gyakola ng'avaayo n'asabula oyo abamulumbye bamugambyeko mwe yagwiridde mu mbi z'abakaddaama n'abagatta kitole n'abavuma lumu naye kyebakoze omusajja bamuvumye bamulangidde bamufiisiza bamukalakase nkikakasa ajja kumalako ewiiki nga tali ku TikTok kuno bamulangidde bingi byogenda okuba nga owulira waliwo n'asazewo n'amuvuma mu Luwarabu lwamanyi bulungi talutegeera naye amukalakase n'abaana bala ne bamukalakata ne bamulangira ebyawa n'ebyawa n'abasajja nabo ne bavaayo nabo ne bayongerezaako. Ngenda kuba nkuteera video olabe engeri gye bamulumbaganyeemu naawe obeere nga weerabirako omukwana ekumide kwanda Rose Media Vision. Tulina abayimbi Uganda nga bo bakola amannya gaabwe tegalivaawo nsaba osooka ompulirize nga tonnayomba nga tegalivaawo teri agenda bambula ku kitiibwa kyabwe teri alikola ki tebalivaawo. Abasatu bazimba kakundi kaabwe Bebe Cool Bobi Wine ne Chameleone bayimbye ennyimba ezitulyowo omwoyo tetubabanja mbabuulira tebalivaawo naye ng'omupiira nti waliyo ba Maradona abasayi ba Pele abo baavaawo kati waliwo ba Messi. Ekyawula ku mupiira nti waliwo kye bayita retirement nti omuntu bw'asamba omupiira amagumba ne gakula awummula ekitali mu kuyimba kwa Afirika oba okwe Uganda nti bano aba big three oba abayimbi bemuwakanira nti Kamiri biki biki bakyagaanya okulekulira ekisaawe ky'okuyimba. Kiki ekiva mu ekyo tebaagala abaana bano bato babayiteeko oba bazitono nnyo abakenolegi nga nti nno bano abaana bayimba olw'akakundi ke bazimba ak'okubeera abasita kizibu okubazza ebbali oteekewo bano nzija. Olutalo olubindabinda luli wakati wa Chameleone na King Saha
oba nabakenzo nabaani tululula abafenna naye nga we natandise nga mbagamba nti abasajja bakamiri ba Bobi Wine ba Bebe Cool bakola tetubabanja naye industry erikoma ku bo ng'ozadde omwana wo naye anazaala naye omubone banazadde azaale nga tukyateneza kamyo na Bobi Wine na Bebe Cool music alikomaawo aliyekwatya kwaka akakundi nzija so nga tonna wakanira muyimbi wo nze Bebe Cool muwakanira naye mmaika kuliko abantu abayimba tudde King Saha yatunda njagala gwe naawe wagira Chameleone okukirize nti Chameleone yayimba dda tabanjibwa. King Saha right now is the biggest artist in Uganda period. Wabangawo ekiseera nga Kenzo yasiiba ku nnyonyi nga Kenzo agenda e Malaysia wawonanga atalagga akuba neera mwagano mususa Chameleone ninga abikoze byonna BET ebitiibwa akubye mu Congo simanya Ivory Coast atambulira mwanga Chameleone gatatambudde neera mwagana okumususa kwoli obogamba nti kale Kenzo okoze ku byonna byakoze era naye mwagana ulwaka kundika na akalemeddewo mindset etulimu nti bano be bannanyini industry kyakoma ni wabeerawo n'omwaka Palaso gwe yafuga oba emyaka Palaso gye yafuga nga yekka yasiiba ku nnyonyi ye muyimbi ow'ebbeeyi. Ladies and gentlemen, kino nkibagamba sikakiddwa. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba Uganda kati currently njiteekako ssente awakane I can debate with anyone. King Saha is the most talented artist and the most selling artist in Uganda. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba Uganda kati in this generation era ye muyimbi asinga okubeera obubbeeyi oba okubeera nga ever trendinga. Ekyanyiza King Saha nti ng'omusajja munne bagamba nti omusajja wuno akulemesa okukola naawe olina famire ne maama wo tetuganye Chameleone alina kuba yalina we yayambira Saha naye Saha okibukabizza amaziga nti waki olemesa akalimu kange nga nange nina abaana bannange kibi nnyo ogenda ku makya banoowulira nti munno gw'okola omulimu naye ate akulirira okulaba nga tofuna kasente tagambye bwe tamuyambangako naye amugamba nange nina famire lwaki Chameleone right now takyasobola kutunda bisaawe Chameleone tekyabira nnyo kutuwa bambo traveling nti ndali ku demand no King Saha ye muntu kati ayimba abantu ne bakaaba I don't care obatanaaba I don't care mujja giyite enjaga kuba saazo n'ate yalondebwa abantu yali anyeddewo ku njaga ekyo kyose sijja kitwalanga kikulu mbabuulira nti wekuba kuyimba let no artist do a mistake njagala kuba tolinga King Saha nziramu tewabira artist agala okukola kye bayita mbuno akamanyiro mbo yagala bato ne Saha Bobadde oli artist ngesaawa zino badde oliko obuyimba yimba boyimba ngo baddeko kwa nakasira akaiso bimyaka ejisi kaka salatu biyo downfall bobadde wagwadda ngoyagala kweripa ku King Saha ogenda kugwira ddala mpaka tojja na kuddamu kuzuukuka kino mukitwale nga mukijje kunzi eno yendowooza yange ate nga gimanyi ge mazima abayimbi abanene bayimba dda obuzibu tulina twogera ekintu mwe mukyaleeta lino bistole tetubabanja ng'omupiira wembagambye nti waliyo bapere ba Maradona bagenda omupiira tululaba nti Ronaldo ba Messi bikyagenda maaso talanta we zitambula. The only difference mu arts gwe tulina Uganda is people don't acknowledge what they call retirement age. Ayabagala siibanga ayimba ate obuzibu bujjira singa abadde si mutebenkevu mu mutima nga oba yazanyira mu linnya lye. Chameleone is a big artist naye yazanyisa erinnya lye. Chameleone muyimbi yali asinga obugazi naye yazanyisa erinnya lye ne weekanga ebintu ebintabyakivinze yes, that's why he's fumbling. Kati akuutana ne bana abaana abato yazanyisa emyaka gye egy'obuto oba yazanyira mu linnya lye. Bobi Wine kyataako Bobi Wine bwe yayimbanga nga yeekulaakulanya eno biki naye omuntu ng'alaba emyaka gimuyiseeko ko n'abaako ebintu by'ataakola weekanga akola ebintu omusangasanga mu cases betasobola mumusangamu ate nga muntu walinnya linene. So mbadde nze mbagamba nga mponingira nga ntwala omulanga tewabeera omuyimbi amanyira King Saha mb'osaba battle that will be your downfall. Right now King Saha oba mukyafu oba anywa enjaga ye musajja asinga okuyimba kati e Uganda bw'ayimba okaaba. Saha is a different breed. Tokola battle ne Saha ajja ku kamba bulira Saha asobola okukwata abayimbi banana abateeka mu keegi n'abakuba. Saha kati asobola okukwata abayimbi banana abakuba n'abasiyaga mwenna lirikale. Tewageza omuyimbi ng'oyagala okuswala kola bukozi just indika bato mbokoze kashobo bada lugogo King Saha ateke ye wagiteeka olabe. You won't get people. King Saha ajja kujjuza gwoso libadde tuswala nga wali wakola erinnya nti usaba tayagalisangako muntu yenna. Chameleone ne mwenkera n'enkuba oluyimba nga nze bajjo
ne lufuuka hiti Chameleone ajja kumpalana. Chameleone tayagala muntu alina talenti. Kakati King Stars nsabye okaje nkunenya kuvuma Chameleone ku level nti wadde Chameleone mubi, Chameleone wankwe, Chameleone tayagaliza naye omuwe respect nga Godfather wo nti omuntu taata wo bwabba, taata wo bwafuka mu ngoye, taata wo bwatta omuntu nga taata wo ogamba ye taata n'omunyonyeza mu kisenge. King Saha awo kutte kwata naye njagala Ssemutolo y'omundekere oyo musobola oba ntya era njagala nenga 7 December bwaba asobola ajje naye ateekeyo concert owulire disco oyo Ssemutolo namukwata katenda njagala mumalemu amalala ago. Waliwo ekintu kye twogera ng'oyogera just gwe weefuddeko ng'omuntu. Nenjagala obuuze kale nze nzijaawo. Shiba bwaddamu n'agenda ekabwohe n'asangayo akawala ku kyala akazina amazina nga kayimba nga kaagala akayambe ng'atunuulidde Chameleone engeri gye tumuyisizzaamu ayambi olowooza agenda kayamba. Ajja kalekayo tumanye nti eno industry etambula naffe ate amaanyi ga industry gali mu miti emito tuzeemu abantu abali waggulu okuyamba emiti emito. Kyekyo kye ŋŋamba. Nze mbeera ne Chameleone naŋŋamba abo abayimbi b'osembeza, abo abayimbi b'oyamba, palasa abo abayimbi tebagenda, abayimbi bagenda kukola kino. Solo kubuulira nti ne balabe baffe abasinga teri muntu mulabewo, teri muntu akulyamu lukwe nga tabadde mukwano gwo. Bibyo ebigambo byagamba naye tonoonyanga nsobi zokka bwe bakolanga n'ebirungi mulina byogerako. Toyinza kuŋŋamba nti omaze n'omuntu emyaka 2 nga mubi nga just mubi gwe n'osigala ng'era okomawo emyaka 2 walina okuba nga waliwo ensonga ekkomyawo. Omwami ono kyekintu kyekimu kyali mu kukola. Ali mu kugamba nti bakadama bawunya. Guys, tuli bakyala b'abantu. Tuli bamaama b'abantu. Tuli baana b'abantu. Omwami ono bw'abanga buli anyiize avuma oyo abamuvumye. Akwate komenti eyo agitagingemu amuvume ebimu byonna byaba ayagala okukola. Aleme tteekamu kintu wamu kyonna kyonna nti bakadama. Bavuma abantu bawunya babawandulira amalusu tebalya. Abaana baffe bagenda tuka ekiseera batwegaane. Omwana bamubuze mama akola mulimu ki alimbe. Bazadde baffe bagenda kituuka ekiseera batwegaane babuuze muzaddewo nti munaye omuwala bw'aliriddawa alimbe. Tugenda tandika okufaananira ddala ng'abantu abawunya. Guys, tetuwunya, tuli bamaama twava ewaka e Uganda nga tuli bakyala abamu bafumbo. Abaana baffe bagenda tandika okutya ku masomero gye basomera be babanga baali baga nti bamaama baffe bakadaama. Abaana batandika okubeera nga babayisaamu amaaso ku lw'okubanga maama waakola omulimu gw'obwakadaama. Naye omulimu gw'obwakadaama si mwe babanga afuna emitwalo 9. E Uganda kyetaagisa omuntu eyasoma ennyo. Tetuganyi obwedda waliwo mu comment section abangamba mbuno mu America simu nnyo nti buli wamu ogusangayo bw'okola mpola mpola ng'olina n'omukisa n'ogenda gye bagabira visa z'omu America osobola ogifuna. Temugenda tujoga olw'okuba mwatuuka eyo mu nsi z'eyo. Tulina abazadde, tulina abaana, tulina abasajja bagenda tandika otulaba ng'ekivundu. Please stop that now. Kiruma Nabukenya ya musango gwe yazizza yavumye bakadama nti yabasanga ku airport nga bawunyo kamala simanyi tebalina magezi n'ebirala. Kaakati bwana Nabukenya kasita wasalawo kyusa agenda ne weefuula omukazi oyombayomba okolima tetujja bikkiriza bwana Nabukenya. Ntandise bwe nti kaakati bwana Nabukenya si buli abeera n'ekirevu nti aba ategeera n'embuzi ziyina ebirevu zitegeera. Nabukenya oli mbuzi. Ekyokubiri, Nabukenya gwe walowooza nti kasita watuuka mu America buli kimu ekikyo kiwedde.
olina mmanyiira buli gwosanze kuvuma buli gwosanze. Ekyokusatu bwana Nabukenya ogwo omutwe gwokozesa ng'osala ekkubo oba olinayo omutwe omulala gwosibako ogwa spare kuba woba okozesa ogwo omutwe omunene ogulinga pirokeesi bwana Nabukenya emmotoka osala otya ekkubo ne zitakutomera. Oli musiru nnyo musajja gwe Nabukenya era singa mbadde sikutte botro wano mu ngalo mbadde enda kukubirako mu bugalo. Oli musiru nnyo tukwebaza empeerezaayo. Kati kankuwe ku magezi eri nvuddeyo wano ku media si buli nti anaakomentinga ku video yo oba anaagirikinga oba anaajogerako ekintu kyonna olina omuddamu. Eryo si tteeka wano ku media. Ate omuntu singa avaayo n'akulumba ssekinnoomu nga nze lumba nze naye gw'olandaga oyasaamirira n'oleeta bazadde be n'oleeta simanyi bbaawe kaakano akanvumye. Nabukenya oli musiru nnyo. Emabegako awo mukazi wo yavaayo oba n'akusibisa watulagaawo bividiyo lwa mwana oyo gw'otayagala bavume omwana atunulanga gravity omutujju mubi alinga ezzike ly'ekkamooca. Omwana we alabika bubi nziremu muvume. Omwana we alabika bubi nnyo era tubeera awo n'ogamba abantu nti ekibavumya simanyi bavuma omwana we. Omwana we yaddugala alinga entamu eno efumbe wa mama Kasule mu kyalo. Bukenya Joseph leshkala Musa Kadama leshigul Kadama filiha wani liha shuf ana liha helu wani liha tayib anta Kadama ma fi nafsi shay ala wahid Kadama samsamanta anti ma fi Kadama tayib la shiji bara shashugul samsam Kadama ما في نفس الشيء. شفتي انت موك ما في ولا زنا والله صدقه بقرة والله ده شو يقولوا كده. شفتي هذا كله دنيا كله ما في سمسم في مسكينة في كدامة في فلوس في ما في فلوس في فلوس شوي شفتي ما في سمسم. شفتي هذا كله ما في same. Ene ndabi kati bajikiriza ate ne mugenda kati gwe bogenda wa omutwe gumulinga ekigato.